Ng'abantu bakyagenda maaso n'okusanyaawo obutonde bw'ensi mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ekiviiriddeko enkuba okwonoona ebintu omuli enguudo wamu n'ebizimbe. Waliwo abasazeewo okuyita mu kuzannya katemba okulaba nga bakunga abantu okukuuma obutonde bw'ensi. Okusinziira ku Abbe Kasozi ng'onaava mu kibiina ekigatta abazannyi ba katemba mu ggwanga agamba ebintu bingi omuli n'ebibira abantu ab'enjawulo bagenze babisaanyaawo ekifuuse eky'obulabe mu ggwanga nga kano ke kaseera buli muntu okuyimukiramu okulaba nga bataasa obutonde bw'ensi. Nyini mbatemanye embeera ya kukaalira mukazi bwe mpuliramu ekiwumuti ntaama era olutalo lwe mpulidde mbalimanyi waliwe olutalo wakati w'enkima n'abatema emiti. Omukazi naye mwali omukazi mugiki mukomeejowajo wali yandaliire mmere wabakutemaokuyamba wabakutema emiti bayinza okusiba nodamunatema emiti gy'abandi nagibaako emiti ze gwolaba era kati yayiga erabe akayumba okayigiriza amakiigo ali ate omugamba Solution ya kaveera. Butonde bw'ensi bw'oyonoona osobola okukumisa ebisubi byaffe ebya bulijjo. Okusinziira ku Tony Ngabo agamba nga bannamukono abazannyi ba katemba basazeewo okutegeka empaka za katemba nga ziri ku mulamwa ogw'okukuuma obutonde bw'ensi nga kino kiyinza okuyambako okutuusa obubaka wansi mu bantu. Natambulira ku mulamwa ogwo ogw'okulaba nga drama katemba n'ebirala bigwa mu kkowere mu kisaawe kya ati nga biteekebwamu amaanyi naye nga tetukomye ku ekyo wabula n'obutonde bw'ensi bukuumiddwa bulungi. Mukimanyi bulungi nti ekizibu kyenze essaawa eno kati butonde bw'ensi abalaba amataba e Brazil ne mu bitundu ebirala gavudde kubeera nti basaanyaawo ki obutonde bw'ensi ate na wano obaoliawo kyatandika naye nga n'amateeka tukakasa bulungi amateeka weegali naye gayinza okuba geetaagamuku ennyongereza n'ennongosereza n'okulaba ng'abantu sekinoomuffe bennyini twenyigiramu okuteekesa mu nkola amateeka ago agaliwo wati kikyetaagisa kati wano mateeka mapya ku butonde bw'ensi wabula n'abantu ngaffe okulaba nti aa tubaako kitukola okulaba ng'obutonde bw'ensi bukola ki bukuumibwa negaffe tugenda kuyita. Eyaliko mmeeya w'ekibuga ky'e Mukono George Fred Kajimu agamba nti ennaku zino obutonde abantu babusaanyizzaawo nga kano ke kaseera buli muntu asitukiremu okubutaasa. Twantegedde bulungi nti it's our survival kwe kubeerawo kwaffe kwe kusobola okubeerawo mu nsi muno bwe tugikwata bubi ate eyo environment ejja kutumalawo yo yennyini if we don't take practical actions to protect the environment the disasters from the environment zijja kutusaanyaawo. Waliwo ebintu ebimu byetutasobola kulaba mu bulamu bwaffe olw'okuba nti ebbanga litumala ku nsi kuno liba ttono. Katumba Fred nga ye yawomyemu omutwe mu mpaka zino agamba nti bataddewo ebirabo eby'enjawulo eri ekibiina ekinaasinga okuzannya katemba mu kukuuma obutonde bw'ensi era nga balina kuzannya mu lulimi Luganda. Ebbanga erya Uganda zikkirizibwa zeetabamu singa oba ng'ozannya mu lulimi Luganda singa oba oyogera Luganda kitegeeza ki oba eririra nga bazannya mu Luganda bali okay okujja okwetaba muki mu mpaka zino kisinziira kuza drama ku ntikko na kukuuma butonde bw'ensi singa onooba onookuuma omulamwa abawanguzi era nga bemugezezaako bitegeera twateesetese ekimala wani basponsors bangi ngira mukama wange wa Jubi Isamu mujja kubategeera abawanguzi omuwanguzi asooka jagwa afuna miyonzi nnya eno omuwanguzi owokubiri oba nakwata ekyokubiri jakuba funa miyonzi bbiri nga n'owokusatu webateekerako nti afuba naye alemwa ajja kuba afuna miyoni emu okuddamu amaanyi naye okuzaako. Katumba agamba kino kigenda kuyambako okutumbula ebitone mu kitundu ky'e Mukono naddala mu bavubuka.